Weewaawo bweza nnyo, bweza ddala. Akati waliwo abuuzizza ku lweyo lw'emisambwa, naye tatwawulidde oba olweyo olwera mu misambwa oba olweyo olwera mu lubaale. Akati tatwawulidde, naye nga bw'atatwawulidde ffe tekijja kutugaana kugenda mu maaso n'ekyo kye tugenda okunnyonnyola. Kaakati enjeyo z'emisambwa oba olweyo lwa lubaale katulunnyonnyole. Olweyo olukulu olw'emisambwa oba olweyo olukulu mu lubaale, oba luwandibadde oga nti olweyo olwera mu misambwa, kandibadde oba si kandibadde, wabula akeeyeeyo lwe lweyo olukulu mu misambwa, teriiyo lweyo lulala. Akeeyeeyo kyokka kayitibwa amannya ga mirundi ebiri, kayitibwa akakumirizi, lwe lweyo lw'emisambwa olukulu, kyokka nga waliwo enjeyo endala ze tugenda okulaba. Olweyo olwo lubeera lutya olukulu mu misambwa? Lwe lweyo olumala ebibamba, ate lwe lweyo olukomyawo emikisa, era lwe lweyo oluzza obudde bw'emisambwa mu nteeko. Singa obeera n'embuga ng'oli musawo oba tugambe olubiri, emisambwa ne ginyiiga, oba nga bw'onooga nti waginyiizizza, wagisobezza, olweyo olw'akeeyeeyo lw'oyeresa embuga, naye nga bw'oba olutema ku ttale oba ng'olutema ku luggya oba ng'olutema ewantu wonna we luli, olutema oyatula n'akamwako nti ntwala kakumirizi okukumaakuma bajjajjange. Okitegedde? Buli kintu oba buli ddagala libeera n'omuzizo ng'olinoga. Singa obeera ng'otwala oluku lw'omusasa ku kyoto n'ogamba nti guno musasa, guno musasa, embuga esobola okuggyamu okusasamala oba okusasamazanga abalwadde, oba okusasika. Embuga esobola okusasika oba mu booluganda ne musasika oba abalwadde ne musasika, ebintu eby'enjawulo ne bisasika. Singa oga nti ntwala musasa ku kyoto kya lubaale, okitegedde? So ng'omulogo bw'aba alina gw'ayagala okwawula omuntu nga ayagala okubaawukanya mu ntegeeragana yaabwe, ye bw'aba agutema ku muti agamba nti guno musasa. Kyokka omulubaale bw'aba alina ky'agenda okugukozesa aguyita muzzaŋŋanda. Kale nno n'akeeyeeyo bwe kali. Bw'oba musawo, embuga yo ng'ezzeemu goziriini, ezzeemu embeera etategeerekeka bulungi, oluusi lubaale yanyiize oba emisambwa, ogenda ku kikolo ky'akeeyeeyo wonna we kaamera n'otema ng'oyatula n'akamwako nti ntwala kakumirizi okukumaakuma bajjajjange. Era olweyo olwo balusibako ebyayi bya mirundi esatu. Mu mbeera eyo balusibako ekyayi kya nsowe, ne balusibako ekyayi kya nakitembe, ne balusibako ekyayi kya gonja. Singa obeera n'obuzibu tugambe embuga oba lubiri, ekyayi kya gonja kwe kugonjoola ensonga ezibaddewo. Ekyayi kya nsowe singa obeera olwezesezza ggwe ng'obadde mwana wa bulenzi, singa toba ggwe nga mwana wa buwala y'alwezesezza, lubeere nti buli lwe lugenda okwera mu luggya lukola ekyo, k'obeere nga si ggwe olukutteko. Olwaleero oyinza okwera ng'oli musajja, kyokka ate enkya ayinza okuba omukazi, nti buli lwe lweze luleme kuba nga terukoze. Gy'emikono ebiri, ekya Nakitembe n'ekya Nsowe. Ekya gonja buli ayera aba agonjoola ekyo ekyalutemya ku nsiko. Kyokka olweyo olwo bw'olutemera mu pulosesi ey'akakumirizi, embeera bw'edda mu nteeko mu mbuga yo oba mu lubiri n'edda mu nteeko, olweyo olwo luwummuzibwa ne luteekebwa ku kifugi oba ku lubalaza lw'akasubi ne lutaddamu kkola. Okitegedde? Akati bw'oddayo ku nsiko oba ku ttale watemye akakumirizi ako, bw'oddayo ng'otema olweyo olulala ogamba nti kano ntema keeyeeyo. Okitegedde? Kano ntema keeyeeyo. Akati n'okomawo n'okasibako ekyayi kya gonja, akeeyeeyo ako ng'okataddemu olukandwa, olukandwa munda, okateekamu essangula, n'okateekamu obukonzikonzi 9. Okitegedde? N'osibisaako ekyayi kya gonja. Olweyo olwo olukandwa luyitibwa balukandudde mu lulimi olwa Ddungu oba mu lulimi olw'amayembe luyitibwa balukandudde, kubanga Ddungu olukandwa lwe yeeyambisa okuwanga effumu lye. Weewaawo nti weewaawo nti ne mu lusinga oba olusaalo osobola okuwangamu effumu lye, naye nga effumu lya Ddungu ekkulu lyandibadde liwangwanga mu lukandwa, olw'ensonga nti Ddungu muyizzi, musajja muddusi, musajja mubuusi wa nkande, musajja mubuusi wa bisiko, musamba nsiko. Kale nno olukandwa ly'effumu lye ekkulu ebbereberye nga Mowese tegannajja, lye yasongolanga erudda n'erudda n'ayigga ensolo. Kale nno ye bw'aba aluyita olukandwa aluyita balukandudde, olukande balukandudde. Akati olukandwa olwo luteekebwa mu lweyo olwo, n'oteekamu obukonzikonzi 9. Obukonzikonzi kikolo kya mayembe mwe gayitira okukonzibya embeera ebadde ekuleeza ebikya mu mbuga omwo oba mu kifo omwo. Obukonzikonzi bukonzibya, era obukonzikonzi bukolera ddala nnyo ku musawo w'amayembe ng'abadde ayagala okunafuya eddogo. Okitegedde? Mu ddagala ly'akozesa eribeera ery'okweyoteza. Okitegedde? Akati essangula liteekebwamu mu lweyo olwo okusobola okusangulawo embeera ebaddewo, amaziga, obwavu, obunyiivu obubadde mu kifo omwo ly'essangula. Okitegedde? Olwo lweyo lwakubiri. Olukandwa lukandulawo embeera ebaddewo, lukandulawo ekyo ekyaleeta obuzibu. Wava ku ki okusobya lubaale, wava ku ki okukyankalanya embuga nga ggwe ssenkulu oba abazzukulu. Abazzukulu basobola okuba nga be bavaako obuzibu. Olukandwa lukandulawo embeera embi. Akati olwo olweyo balwezesa bafulumya. Olwo olweyo balwezesa bafulumya nti embuga gy'etunudde mu kkubo oyera ofulumya. So ate olweyo luli olw'akakumirizi, lwo lwera luyingiza. Akati kye mbadde neerabidde, olweyo luno olugendamu olukandwa lwe tuyita olweyo oba akeeyeeyo, bw'oba olutema n'ogamba nti akeeyeeyo, embuga ng'ebadde ezzeemu obuzibu lwe lusooka mu luggya omwo okwera ng'oyera ofulumya embeera embi ebaddewo. Kati olweyo olwo bw'omala oddwezesa ennaku tugambe ziri 2 oba 3 oba 4, n'omala n'oluwummuza, tolusuula era tolusumulula, Kubanga olweyo lwe lumu lujja kuddamu lukole omulundi omulala, oluteeka ku kifugi oba ku lubalaza. Akati n'olyoka okwata luno luwayise akakumirizi. Akakumirizi tekabaamu kintu kyonna, lwo nga bw'olutemye wali oluyita akakumirizi, lwemalirira. Okitegedde? Olwo nno n'olyoka oyera ng'oyingiza. Luli olwasoose oyera ogamba nti embeera embi yonna ebaddewo ey'okukaaba, ey'amaziga, ey'obwavu yonna egende eyo eyo ku mayanja, ku mabbali g'amayanja. Okitegedde? Kati nno kasasiro oyo n'olyoka omukuŋŋaanyiza embuga abantu we bakyamira awo omuyoola. Kati kano akakumirizi lwe lweyo oluddako. Ezo ze njeyo bbiri. Okitegedde? Akati tulina olweyo olwa mukonzikonzi. Olweyo lwa mukonzikonzi ebiseera ebisinga obungi lweyo lwa lubaale, naye olweyo olwo yaluwabako bazzukulu be nga bamaze okumusamirira, nga bamaze omumusanyusa, nga bamaze okukola by'ayagala. Ekyo nno kyaliwo ku mirembe gya dda, olweyo terwatandise leero. Olweyo olwo lwakwasibwa omulyammere ng'omulyammere alweyambise mu maka ge. Okitegedde? Era olweyo olwo terweyambisibwa mu lubaale oba mu mbuga za lubaale. Era abalweyambisa mu mbuga za lubaale kiba kikyamu okuggyako nga jjajja y'alukulagidde. Olweyo olwo lwaweebwa abazzukulu ba lubaale oluvannyuma lw'okumusanyusa okumukolera by'ayagala. Kyali ku mirembe giri, era okuva olwo ne lufuuka olweyo lw'omulyammere, era lubaale n'alwawula. Okitegedde? Bwe yawa bazzukulu be enjeyo, yabasindika bakuule mukonzikonzi, n'abasibirira entanda, n'abasuubiza, n'abagamba nti ne bwe kiriba ki, teriba kizibu kiriddamu kubatuukako mu maka gammwe. Buli ekirijja nga ndikinafuyanga. Oli ne bw'alibanga atambudde n'abuuka ebyonzira mu masaŋŋanzira mu nnyumba wonna, ndibinafuyanga. Ye mukonzikonzi. Mukonzikonzi mu kukonzibya eddogo akwata kisooka, kyokka talikonzibya yekka. Mukonzikonzi alina ebikolo by'atambula nabyo. Okitegedde? Olweyo lwa mukonzikonzi lwetengeredde, era olweyo lwa mukonzikonzi yirizi nnamba era ddagala ddamba, wabula abantu baalufuula bufuuzi lweyo, ne maduuka gye ziri zitundibwa naye nga tebaziinaamu kigendererwa. Okitegedde? Abantu tebamanyi lweyo olwo lwaki omuntu alukozesa, naye olweyo olwo lumala bingi mu maka, lumala ebibamba. Oli ne bw'ajja ng'atuddeko obusobe, oli ne bw'ajja ng'alina by'abuuse, oli ne bw'ajja ng'alina ebimujjiddeko, olweyo olwo terubula mu maka ga muntu. Okitegedde? Omulyammere oluvannyuma lwa lubaale okumusuubiza okumukuuma n'okumukuumira ebibye n'omukuumira obulamu, yazzaako n'amuwa olweyo. Okitegedde? Olweyo ke kakumirizi mu maka ge nga lwe lulina okwera ebweru. Enjeyo ezo zaakwasibwa balyammere zombiriri nga lwe lulina okwera ebweru. Kati ago ge maka gaffe. Ezo ze njeyo bbiri lubaale ze yakwasa abalyammere ng'abantu. Olweyo lw'akakumirizi nga tolina ky'olwongeddemu kintu kirala kyonna. Okitegedde? N'olweyo lwa mukonzikonzi nga tolina ky'olwongeddemu kirala kyonna. Ze njeyo bbiri. Enjeyo ziri ze tumenye mu lubaale ezisoose za mirundi ebiri, zonna zeetooloolera ku keeyeeyo. Okitegedde? Ku keeyeeyo. Akeeyeeyo kakola ng'olweyo olwokusatu mu lubaale singa embuga ebeera ng'erimu ekizibu ekyekuusaako nga bye twasoose, okugeza ng'obusobe, obukko, Kakati mulimu embuga ezigendamu obusobe oba obukko. Embuga y'omusawo Omuganda tekkanya na bwenzi, okitegedde? So embuga y'omusawo Omuganda n'embiri byawukana. Emigenzo gy'embiri n'emigenzo gy'embuga y'omusawo Omuganda byawufu era tebikwatagana, okitegedde? Obutonzi n'obuzaale byawukana. Obutonzi bulina entondo ntono, obuzaale butudde ku ntondo, kubanga obuzaale ne bw'ojja nga oli mu nsonga mu mbuga omwo tebakukozesa mikolo, era mu mateeka ku buzaale kw'olwo olunaku tokola mikolo era bakusiibula n'oddayo n'okomawo ng'oteredde. So ate mu butonzi omukyala ali mu nsonga agenda n'atawaaza n'asibizibwa olweza n'ebbombo mu kiwato, n'akola by'alina okukola, emikolo n'agitambuza. Obuzaale obuko bubusobya, bubusobeza ddala nnyo era bwa ntondo nnyo, okitegedde? Era k'abeere ssenkulu yennyini okunyonyoogera abalwadde oba okubalaba amabeere oba okubeegattako, ekyo kyonna kisuulira ddala obuzaale. Era ssenkulu ago makubo nnyo mw'ayitira okuzza emisango. Ssenkulu asobola okuba ayagala ku baana abamuyita jjajja, abamuyita taata, ebbanga ne lyekulungulula nga talabawo buzibu bwonna wadde ekizibu kyonna, naye ebya lubaale tebirabikirawo biseera ebyo. Lubaale kye kintu ekimala okukwerabiza ne wamala okuyita ekiseera, ogenda okufuna obuzibu oba akisidenti oba ssente kwesiba nga tokyajjukira nti nina omusango gwe nnazza. Akati obuzaale butudde ku ntondo mpitirivu nnyo, ate obutonzi entondo zaabwo ntono ddala. Akati mu mbeera eyo singa embuga ejjamu obusobe oba obukko, era akeeyeeyo kakozesebwanga olweyo lw'omu bbanga. Oyenga ekyogo mu lulagala lwa gonja, olulagala lwa gonja n'oluyengeramu akeeyeeyo, okitegedde? N'oyengeramu magere ga nkoko, n'oyengeramu olukandwa, olukandwa, n'oyengeramu bawolola, n'oyengeramu lubowa. Olwo lwe lweyo lw'owaggulu olw'omu bbanga, era luyitibwa akeeyeeyo. Akeeyeeyo n'okamenyerako ekiti ky'olukandwa ekiriko ebikoola n'obisiba wamu. Bw'omala obbisiba awamu n'otandika okunaaza embuga yonna, kasubi n'ekifo okwetooloola. Kyokka olweyo olwo olwezesa ofulumya nti kye twandiyise okukansira ekyogo ekyo, okansira ofulumya. Okitegedde? Olwo lwe lweyo olwokusatu olwa waggulu. Olweyo olwokuna nalwo lwa waggulu. Bw'ogenda okutema akeeyeeyo ako kayita kakumirizi, n'okaleeta nga kakumirizi n'okagatta wamu n'emimwa gy'emiramula ebiri, okitegedde? N'obuti bw'obweyeeyo bubiri bwe buntu buna, n'obisiba n'akaayi ka nnakitembe n'akansowe ne bibeera wamu. Tebirina kubeera bikoola bya mulamula, kirina okubeera ekimwa ky'omulamula ekyetengeredde n'ogattako ekirala. Akati n'oyenga eddagala ku ndagala bbiri, olulagala lwa nnakitembe n'olwa nsowe. Kyokka ne bw'oba musajja Endagala ezo tosobola zikolera mu mitendera bulijjo gy'okoleramu, kuba tugenda ne tugamba nti bw'aba muwala nga yagenda okunaaba ekyogo Nakitembe yasemba waggulu, bw'aba mulenzi nga yagenda okunaaba ekyogo ensowe yesemba yesooka waggulu. Kati ate wano bikyukamu. Bw'oba onookansira embuga, olulagala lwa Nnaalongo lwe lusooka waggulu, k'obeere ng'oli mulenzi ggwe ogenda ogikansira. Olulagala lwa Nnaalongo lwe lusooka waggulu olwa maama Nakitembe, ensowe n'eryoka edda wansi. Ne bw'oba mulenzi nga ggwe ogenda okukozesa okukola omukolo ogwo. Okitegedde? Akati ekyogo ekyo bakiyengeramu eddagala eriyitibwa omuwanula, ne bayengeramu eddagala eriyitibwa akavawala, kubanga embuga bw'emala okusoba ekintu kyonna buli kimu lubaale bw'anyiiga n'akudda ku bbali oba wakulwanagana okuzza amaanyi ago. Oyenga omuwanula n'oteekamu akavawala, n'omala n'oteekamu omuzzaŋŋanda, n'omala n'oteekamu akaddo akayitibwa mavi ga mukulu, n'omala n'oteekamu eddagala eriyitibwa omumalansonga. Okitegedde? Omumalansonga. Omumalansonga ogwo n'ogugattako oluwabula. Buli kikolo nno kye mbagamba kirina amakulu. Oluwabula oleme kuddamu kusobya nate. Era oluwabula olwo lutambula n'olumanyo. Okitegedde? Era oba ofukamira mu mbuga omwo osobola okugamba nti saafuna kumanya na kutegeera, naye nsaba omulundi oguddako mbe n'okumanya n'okutegeera. Awo nno wewava okuteekamu olumanyo olwo ate omumalansonga okusobola okumalawo embeera ebaddewo mu kifo omwo. Okitegedde? Ate omuwanula ebyo by'okaabira lubaale mu kaseera ako, lubaale okusobola okukuwuliriza gwe muwanula. Okitegedde? Omuwanula guwanula amatu g'oyo gw'okoowoola wadde ng'abeerawo. Okitegedde? N'akavawala mavi ga mukulu tegafukaamirira bwereere, gafukaamirira nsonga. Okitegedde? Akati mu ddagala eryo n'omala n'oteekamu ebikoola, ebikoola by'omwoloola. Kyokka bw'oba obinoga obiyita omwolanfuuzi. Enfuuzi ye muntu abonaabona, enfuuzi ye muntu ataliiko babe. Kakati mu kadde ako ng'obadde olina bye wasobezza oba emisambwa minyiivu, lwaki oteekamu omwolanfuuzi nti mu kadde ako bw'oteesigama ku jjajjaawo oba owedde? Jjajjaawo olina okumulaga nti bw'onvaamu mba nsigadde mu bbanga. Mu kaseera ako ng'emisambwa gibadde ginyiize, weeyita enfuuzi n'ogamba siina gwe nnaakibuulira jjajja w'otali, siina gye nnaaloopa nsonga eno jjajja w'otali, jjajja nsaba kuba okusasira n'okusonyiwa nate siriddamu kino. N'ogenda ku muti gw'omwoloola n'onogayo ebikoola ebyo nga ogunoga oguyita omwolanfuuzi. Okitegedde? Mu kyogo ekyo nno n'oteekamu enkwansokwanso, ate n'oteekamu n'ekikolo ekirala ekiyitibwa enkwaso. Enkwaso n'enkwasokwanso n'ebikoola by'omugavu bitambulira wamu mu kyogo ekyo, ddagala lya mayembe. Okitegedde? Okuddamu embuga okuyingiza ssente nate. Okitegedde? Yate kaakati ndowooza ndabika nnandazze. Ndabika nandazze kubanga bannamukutu abasinga kuno abamu bali Bulaaya, abamu akati bajja kwebuuza kati ate yajja wulira ate kati gy'alaze. Kale kati nga bwe mutandise okwemulugunya kankome awo, kasita mbabuuliddeko. Singa obeera n'ekifo nga kirimu lubaale, omuntu yenna yenna ateekerera mu nnyumba wateekamu ebibbo by'abajjajjaabo, wabadde n'omusajja n'ojja n'omala gateekamu agagalo, ebintu ne birabika nga binyiize ng'ate bulijjo biteese. Wekkaanya amaloboozi gano ogaddiŋŋana emirundi ng'esatu, ojja kuyambibwanga kubanga lubaale mumusobya nnyo. Ojja n'obeera ng'olina ekibbo ky'abalongo ewaka n'ojja n'okisobya gy'ovudde eyo. Bw'omanyanga nti emyoyo gyezzeemu okunyiiga, osobola okulaba embeera ebaddewo ng'ebadde nnungi, n'olaba eriwo olwaleero nga si nnungi, n'omanya nti ndabika bwe nali ne Geoffrey mu kikolwa ky'omukwano bwe nakomawo saanaaba, ate nayita ewantu ewali ebintu bya lubaale ne ntuulawo ne nywerawo akataaba, lubaale yandiba nga yanyiiga. Kale nno olina okwegendereza ebintu ebyo nga bwe mbikunnyonnyodde. Enjeyo z'omu maka ezaakwasibwa abalyammere oluvannyuma lw'okusanyusa lubaale tuzibabuulidde. Okitegedde? Eddagala eryo oba enjeyo ezo z'enjeyo enkulu mu lubaale, z'enjeyo enkulu mu misambwa, ate era enjeyo ze zimu bw'oba nga toyina mbuga, ng'ebintu bye bya lubaale tobifulumya nga bizimbira kasubi naye nga biri mu nnyumba yo, olinawo kaluumuko oba olina akasenge we wateekerera lubaale, era enjeyo ze zimu ze zikola ewuwo. Okitege nga bwe ziyamba omusawo, bwe ziyamba naawe ateekerera mu nnyumba. Okitegedde? Akati okuggyako twandigambye nti singa mu kasubi oba mu nnyumba y'omusawo omuganda mubaddemu essubi ery'omwaliriro naye nga likaddiye, ayagala okulifulumya ateekemu eppya. Mu kulifulumya ayezesaamu lweyo ki? Olwera ekkukuuzi. Ayezesaamu lweyo ki? Olwera ekkukuuzi. Era akuŋŋaanya atya ekkukuuzi eryo? Era ayera zzaawa? Era bw'amala okuliggyamu ayezesaamu lweyo ki? Mu kasubi munda ayezesaamu lweyo ki? Okitegedde? Era bw'amala okweramu ng'agenda okuteekamu essubi eddala ery'akalenzi we oba embubbu, wansi yandisooseeyo yandisooseeyo ki alyoke atuuzeeko embubbu eno? Essabo eryo lifuuke ery'obweza oba lifuuke lwaki okay, weewaawo kambakomye awo. Bwe munaaba mukyagala mujja kukimbuuza mu butongole. Sijja kwesunaasuna. Nange ndi mugezi, sijja kwesunaasuna ngeri eyo. Mujja kukimbuuza mu butongole bwe munaaba mukyagadde. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.